omugenyi mwamulabye dda yayingirira mu studios amanya gonna gabawa abantu sebo neyanziza njagala okutwala omukisa guno sebo kwebaza okujja ku Munnyo zani afunye omukisa guno ogw'enjawulo bwe guti era njagala okwebaza omutandisi wa Omunnyo okuba nti atuwa ku mpewo bweti eweerere tegeeza n'okuzimba eggwanga lyaffe ndi musanifu nnyo erinnya Bali Mwezi Ronald Nsubuga nga nze meya w'e Nakawa agenda okubeera MP w'e Nakawa gye bujjako obwesimbyewo taata nesimbye mukama wange nga ndabanga abangi nnyo ate bulijjo kasitola banga gututidde ate ntyaki obadde mu kifo kirungi ng'okitambuza bulungi neyanziza akantu ako koogera yes kubanga abakozi ffe tubamanyi wano neyanziza taata kamera yaffe y'amawulire era taata nkiraba tegenda watali mawulire mpulira taata kasula banga kamera yetolola ewuwo yesebo wabeerawo amawulire taata neyanziza n'olw'ensonga eyo omuntu wakola obulungi kubanga ozaala omwana omuzaala n'ayagala okubeera dokita n'ayagala okubeera pulezidenti nga bwali okyetaaze ontegera bulungi n'abeera ne direction ye omwana waayita mu kiraasi tomugala sigala mu kiraasi eyo oba LC3 wabuyise nabuyise kategera mu kiraasi ndala atendekere gaapu bano abaana abato abatusindiikiriza kubanga njagala okutegeeza gye kujja tomanya kiki kiyinza kubaawo mwami Museveni afuuka pulezidenti ku myaka ejange butereevu kakati ali mu tayimu yaffe gy'alimu kati ate ba Bobi Wine batusindiikiriza bagamba nti mwali mukulwanirira tayimu yammwe mutuviire ontegera bulungi kati n'olwensonga eyo ne baana badde ku bwemupi tubagamba nti muveewo naffe tuddewo naye nga mufunze nti bulijjo kasitolaba nti waliwo bangi abakuzzeeko ng'omanya nti wabaddewo kyotasobodde kukola kubanga nze ku kyange ekya mmeeya wadde wabulwayo n'omwe ayagala okukijjako bamaze kulaba nti siriwo kati balinga 15 empologoma yawe yali ekyaliwo oyogedde wakajewaako nti empologoma ewuluguma wena ne batya sebo division ye Nakawa bagitazeemu constituencies 2 kakati yes mbuza bubuuza mwagenda sebo nga weeteekako ebyokulwanyisa vaawo naawe nawe weeteekako ebyokulwanyisa nati kakati taata njagala otegere kiraasi gye ndimu sejja taata ondabye weefudde oyo yegwe taata yenze constituency eno bagikutuddemu 2 constituencies 2 kyavudde lwakubanga mwayitiridde abanene obungi ne bagamba katusaasire omusajja waffe oba nabazimidde kikyavudde kuki lwaki mwabadde banjawulo mu gundi neyanziza saagalangako kusalaasala mu ggwanga lyaffe bulere era kibi nnyo abantu okutandika okutematema Uganda nga bagala okutonderawo abantu emirimu abantu kye beetaaga ye service delivery mwami Senkubuge njagala nkutegeeze nti Nakawa tubadde ne MP omu ate abadde n'ebizibu uyo atomedde uyo alwadde uyo bamusibye naye wotunulira Nakawa ne divisions endala tojja kulaba wonjawulo kyetwetaaga abantu kyebetaaga ye service delivery abantu bagala buweereza abantu bagala masomero galimu basomesa abasasula obulungi bagala nguudo wetwogerera Kampala yonna erina enguudo kilomita 1210 naye ziriko kolansi ziri kilomita 600 kino kyekibuga kya Uganda wotunula sente zonenebwa ku mubaka wa parliament omu nabazeemu nga ziri biliyoni 3 ekitono biliyoni 3 emyaka 5 naye nga tetulina ssomero biliyoni 3 emyaka 5 bw'okubisaamu bayongeddeko ameka 5 bayongeddeko kumpi 5 bagenda kuwera 7 abongeddwako jukira tulina parliament ebadde ababaka 444 ontegera bulungi nnyo kati bagenda kuwera ababaka 5
ne mu parliament mwenye tebajjamu era wano waliwo amawulire waliyogera ku wano nakulaba ng'oyogera ku mawulire nti waliwo ababaka batateesanga nako otegera bulungi nnyo kakati ogenda kutuleetera ababaka nga ne mu parliament tebajjamu luli waliwo omubaka yayingira ne bagamba stranger ayingiddewo era sipiika n'amugoba afulume kubanga baali tebamumanyi naye omubaka wa parliament tuli mu parliament bw'ogamba biliyoni 3 buli mubaka nti ze zimugwerako ebbanga lyamala mu parliament n'okubisamu katugambe babaka 5 ogambye bayongeddemu meka bayongeddemu tujja kufuna gundi entuufu zibeera biliyoni 15 bw'abanga eddwaliro ly'ekawempe baalizimbira biliyoni 4 ate nazo tuba tufiiriddwa zikawempe 4 kuba bayongeddemu buli region yalibadde nga Masaka efunayo ng'eddwaliro nga Kawempe Buganda efunayo Western nefunayo Northern nefunayo ne Eastern webale oteesa bulungi otegera bulungi ate kakati nowesanga nti tebatemyetemyemu abo bokka ekibi ku kintu kino ogenda maaso gwemu tebatemyetemyemu akuleve yiyokka woze wano wansi ennaka wambadde n'ababaka 44 nabo nga banfuukidde ekizibu otegera bulungi nnyo bakansalazi kati bagenda kubeera 85 nga bateesa kyeneebuuza nagambye nti otunira nakawa tojja kulabawo njawulo ebadde n'omubaka omu newakubadde nti abazagira togenda kulabawo njawulo wakati wa nakawa ne kawempe togenda kulaba wakati nakawa ne makindi ekitegeeza nti okusindika omubaka atagenda kufuna na time yakwogera tinewakubadde yandyagadde okwogera ku babaka 5 sipiika analonda kaani ojja kwesanga era nti tebakoze nga wekyali osanga titwonona sente za muwa musolo abantu kyebetaaga yempeereza nakawa tulina ssomero limu erya USE luzira lyokka lirimu abaana 13 abazadde bayayaana nakawa yeeno tetulina ssomero nalimu wena bagambire nti bannaye mutuwe ekyokutema nakawa mutuweemu essomero erya USE mutuweemu amalwaliro kubanga manyi nti essomero erya USE osobola okulizimbira ku 1.5 biliyoni lirigwa bulungi nnyo so kyetwetaaga esangiza eribala 1.5 kuspendinga 3 ku mubaka oyo naye ate wesange talina kyayogedde mu parliament amaze omwaka mulamba talina kyakoze kyayogedde emirimu gya member of parliament oversight tibagikoze kankuwa example tubadde mu kutambuza okugaba emmere mu Kampala oversight role eriruddawa nga ne ssente tebasobodde kuzirondoola kyezikoze nebatuleetera ebijanjalo ebibi nga babaka basirize nebagamba nti abakyala bagenda abakyala balina embuto bagenda bawa amata nebatudyoka batugamba oluvanyuma ennyo nti amata gali expired naye nga tebalondodde otegera bulungi nnyo kwegamba tetufunyeemu mubaka abangi Uganda ntono nnyo compared to Tanzania erina ababaka 88 bali mu 8 Tanzania ojjamu Uganda nga 4 kumpi 4 naye balina ababaka 88 simanyi lwaki baagala okutondawo emirimu gy'ab'eŋŋanda ab'emikwano tulina districts wetwogerera mukama wange edda jjukira nti twasomanga mwatusomesa nga district ozimanyi ku ngalo 3 zaali 37 kati wetwogera tulina 138 nti n'omwana omubuuza district gyabeeramu nga tagimanyi kubanga mbabuuza nze ekitabo kyali kiremye okuwandiika nazaalibwa mu Mpigi kati nakuwandiika nazaalibwa Wakiso nate we nazaalibwa nga Wakiso taliiwo kati mpandiika ki nange kinewuunya kinewunyisiza mbadde manyi gwe ng'omubaka yagala okukiikirira nakawa oli musanyufu okuba nti bwongere no era nze mbadde nekyebayita equity nga yonna ŋŋendayo n'olwokuba nti ababaka bamu bategeera nti bagenda kutemamu badde bakola kiwayiga weebuza bannanga abatajja waffe kiki kumbe bamanyi bagenda kutemamu era wesanze nti bino ebyokutemamu bibadde birakisinza ababaka nga tebakyafaayo ku service delivery mu bitundu byonna lwaki kubanga bamanyi kabakolekana akatundu kebagera kyobola nti nagaana lino etteeka eryali ligamba nti kansala ajja kulondebwa nga kansala agenda afuuke road mayor
mujja kwesanga nti kansala ya constitutinga uwe walondebwanga kansala walina okukola wokka kubanga bamuzze alondebwa wano kano nagenda eri nakola nga olaba wa speaker kati speaker wabanga abadde wa service delivery speaker wa Kampala ajja kukola nnyo mu katundu ke aba satisfying eri wanatoka kubanga bano bamulonda olunalo kagenda afuuke speaker so kyanaku nnyo naye nga tusaba nti government ekomye okutema abametaga service delivery nze kyanyingiza politics starter kwali ku nguudo mbi kyanyingira politics kubanga nali sina musaala nali musomesa mu university nakusomako ontegera bunu nali nze consultant wa Kampala Archdiocese ebizimbe biri wano byonna sebo nze nabi designing era nkyali consultant wa Archbishop nze ndi ku Namugongo ontegera bulungi nnyo nze gwasindikayo okuba nti ndabirira Namugongo ne consultant nze mukulira nze represent Archbishop nze nakusomako namulanji bategitegera kye kyakuforcinga ddala okuforcinga ogenda mu byobufuzi nali ndi mu kiseera ekyo nali nkola nga town engineer w'obulenzi Luweero nga ninsomesa n'ekyambogo ate nga nfunye ne contract ya consultancy ku South African Embassy eyo nze nali njiri designing nga South African Embassy nga nalina mu kiseera ekyo higher diploma mu construction ne banyinjini twali batono so nenfuna emirimu gyali mingi nnyo nensala okugula pikipiki okusobola okwanguya emirimu gyange kati nava Luweero ku Saturday ow'obulenzi nzije ngende ntwalire ku maama wange ekyokulya yali weekend mbudde okukola kubanga abantu baali batandise okuzimba mu nguudo ze nali nteeseteese ku Saturday anengamba ne ku Saturday nja kugenda nkole ndabe nga nziyiza abantu abazimba mu nguudo w'obulenzi teyali design bulungi nensalawo okutematemu enguudo ku kifuba ngambye abantu kino kyenkoze muli kimanya nti kirungi nnyo nga nvuddeyo nentandika okutema mu ttaka lyabwe amakulu kubanga wendizayininga obulungi oli ajja ekkubo kisinga okuleeta enkulaakulana kakati wenvaayo nvuddeyo ku weekend mantuuka erugogaawo waliwo ekinyi ekyali mu kkubo waliwo omukyala yali avuga emmotoka ng'ayingira lugogaawo wali ebitaalaawo ngaadonyinga ekinyi nankasuka mu bbanga okuka wansi ngaoggulu kwankivuddeko naye awo wenyini namalawo essaawa ndowooza 2 nga walibuzewo omuntu n'omu anondawo omusayi ne gunzigwamu ne banondawo oluvannyuma after 2 hours nentwalibwa emulago okugulu nga kwanvuddeko dda kwali kusigaddeko kaliba buli bakekakutte nenzikiriza kugulu bakuggyeko nengenda mu koma naye Katonda naza bibye wenafuluma nengamba ekinnya kino ekyanzikisaako kimalawo emitwalo 15 lwaki omugulu gwa engineer gwavuddeko ng'ekinnya ekyandibadde kimalawo nembuuza ani alina obuvunaanyizibwa nentegeera nti decision maker omuntu yena akola decision alina kinene nnyo kyakosa bulamu bwaffe singa abanga akoze decision embi kubanga lwaki ekinnya kikula nekigejja nga tukitunuulidde nekikola effujjo lyonna ekinnya ekyakugisaako okugulu kya mitwalo 15 ogulu kwagenda kuno kwenyambadde kwagula $7,500,000 naye siri comfortable n'akatono naye ate sente za muwa musolo kubanga nayitamu ku bwammeeya ate gavumenti nejja nenkuba amazzi nga njagala bangazeetinge nemenya kuli okwali inferior kwe nayina nembagamba mujja kumpa okugulu kwange era bantwala Taki ne mukyala wange ne bankolera okugulu kuno naye zino sente za muwa musolo zitandigenze zava ku kinnya ekitumala emitwalo 15 kwa nenda banga decision maker kubanga tukola decision kikulu nnyo waba bakola decision ninga ndoza mu KCCA nesooka nempominga mmerembe gya Sebaana nenfuuka kansala ku lukiiko olukulu olutwala ki Kampala era nengenda osomako byafaayo nagezaako nnyo okulaba nti ndeeta ebiteeso ebigenda okutwala Kampala mu maaso naye nenda banga ate nawo twali simakinga nengamba nti nkoze ntya mu 2006 nengaka ngene mu parliament 2006 nenjagala ngene mu parliament ne bampangula akalulu Luhindi yatuwangula twali basatu bana nembeera wa kusatu nengamba ndoza abantu bamanyi kiki nsobola kukola nenga kanzireyo wansi kambalageko nenzirayo ku bwa mmeeya nenoonya akalulu ku bwammeeya nenkawangula ne bakabba olunaku lwe bakabba lwe natandika okuddamu okunoonya akalulu kubanga kooti
yagamba nali musomesa sayina kwesimbawo nali kawangudde taata wali musomesa sawalina kwesimbawo ngonda naguba omusango gwange nali mpabi banzi byakalulu naye ate wagugoba lwati the following day ngenda mu court of appeal ate ne bamusukuma mu court of appeal LC1 jempabi omusango agugobye nti nali musomesa wempaba ku LC2 ate LC1 nemamufula LC2 nengamba nti akankite enzire wansi inenatri kununo nempangula taata angezezaako nnyo okulaba ndi nkola kale embuzi ekibuzo ekirala road projects munakawa era okyali kulanga ogambe ndowooza kukonje kulanga okola ng'amakubo gali bubi nnyo ewange si nnyo kikafuuwe ewange si nnyo nakakati mbadde nnyingira wano tulina oluguudo lwebankubiddeko lwebayimiriza obutakola batufunidde consultant okujja okulu inspecting ekyo nno nkyagadde oluguudo lwa Cecilia Road tuli mukulukola lwa kilomita lugenda kumala bilioni 3 ndi mukola luguudo lwa Mutungo Twins olwo tuli mukola kati mwala ku milioni 2.6 tuli mukola mu luguudo lwa Madinda nakwataganye ne community eriko nenze nemba wako byemba wadde tuli mukulukola enguudo tuzikoze wange nakawa eri wange nakawa mbadde musale nnyo kulaba ndi nkola enguudo naddala kwa badde nteka KCC kuninga nzo omuntu wange tafa nogamba nti ngenda kubeera kusaidia KCC nafa oluguudo kati waliwo omukyala yafa amatabandoza mwamulaba yali wewange era nze namunoonya nze nagamba ne family ogenda mu kooti yabulira ddala noonyeza omukyala ambuze okitegera bulungi naye kyava kuki kyava ku poor design inappropriate design bateekateeka amazzi agava eno gasinkana agava eno ate ne bateekawo kapipe katono akagayisaawo kati kapipe kano akatono katendiwalirwa ne kajula ate nga amazzi mangi agava eno neeno ne gajula ne gakola ki ne wa flooding kamukyala n'alinnya mu mwala nga tamanyi nti alinnye mwala era nayita mu kakalvaati ako nekamukkiriza n'ebifaananyi bwalaba nze nasuula bijja ku poliisi bana bagamba neetaaga ebifaananyi ebyo waliwo kamera era nebabimpa okusobola okubyaba amawulire amakubo gakolebwa si bannange naye lwaki ewamu eyo enkaayana z'ettaka nnyingi nnyo webale nakawa ekyasinze ettaka erya gavumenti eribadde erya gavumenti erya public nakawa yeyina ettaka ddene era bamafiya tebava mu nakawa tulina bamafiya nakakati bantaddeko bilioni 3 okunkuba okunsaanyaawo omanyi ti bamafiya bebatuuka n'okuba nti bagenda okukiira okusiiza amazzi obutatambula kano kyobadde olya nti ennyanja ejjudde luddawa ennyanja tesobola temala gajjula bwetyo bino kaali kapange bamafiya eno ennyanja bagula ploti zonna ezeetoolodde ennyanja naye ploti ezo bagenda ozigula nga kuliko abantu abaliko batenants kati ne beekobaana tugoba tulaba tenants bano abali ku ttaka nebagamba tugende tusiba amazzi ku kiira bakozesa institutions nebasiba amazzi ku kiira emyaka 16 nga bagasibye tegatambula tegagenda Egypt kukitegera bulungi nnyo kakati ennyanja olwo ekejjulo kubanga ennyanja eyingiza eyina emikutu 26 egiyingiza amazzi Lake Victoria eyo eyina zikagera eyina 26 kati gayingira tegafuluma kubanga gafulumira mu Nairo yokka Nalubaale yefulumya naye Nalubaale esibiddwa kuba kuliko sluice gates zisibiddwa era ennaku ezo batendewalirwa ne bagamba sumulule amazzi kubanga ennyanja ekaaye ne batendewalirwa ne bagamba gasumulule ekitongole kye bawa olukusa okusumula bakita Escom era kyekikola ku byamasannyalaze ne bakigamba musumule cubic meter 1000 per second basumulako cubic meter 600 per second endala baziziiza nga baagala abantu begobe kubanga bo balina ziploti baagala kuteekako zi projects z'amaanyi nyo balina title mu nnyanja ne bweru w'ennyanja kakati bagasumulula naye bagasumuludde ku kigero ekitono ekigatambuza empola otegera bulungi nnyo era bannakenya be bamu kubasooka okitegeera nti bagasubya ekigenderera era bo batutwala mu kooti bannakenya bagenda mu kooti bannakenya 5 noga businesses zaabwe zifudde olwa Uganda okusiba amazzi ku kiira ennyanja okusaaginga otegera kati oluvannyuma gavumenti negamba Escom naye nga kigifuukidde ennyanja efuuse negamba Escom musumulule kale cubic meter 22,200
Escom nezisumula cubic meter 12 nate ne kukaluma nekendeza nekendeza neta 15 kitegeeza ati ndiwe siba 15 olusanvu lukola back flow otegera bulungi nnyo twana eyo na wafudde chovola anti ne kyoga ya flood nze bategeeza ndiyo balowozese byampalana nene babbi tujudde tuyina abakondo bangi nnyo era nze tebanjagala ngende mpaka kubanga ndi engineer ndi musajja mugezigezi nkola okunoonyereza otegera baali baagala kugoba abantu mu covid ekyo nenaba kikafuuwe temujja kikola we nakubira speaker ne mutegeeza ne mugamba ne muwa background ya story nakwata ku tama nagamba kiki kino nema mpereza tolinda na kuwandika mpereza email mpereza gundi WhatsApp nampa WhatsApp nenjiwerezaako nasoma gundi naye nagira nekubira prime minister nimugamba abantu bobagala bagoba neba mafia beba kirimu ba mafia tebalina titles zonna nzinako copies batwalawo bagala kugoba abantu baffe naye nge amazzi kakati wenjogerera gatandisa okugenda olwokuba nti bagasumulula kutegera bulungi nnyo kati wali ekaluma bagakendeeza wafuuka bakafulo gagende mu kyoga balowooze sente ti senakyo currency ensi yonna bweti enkuba etonnye nnyo olaba abagezi naye basanze tulaba kakati eryo effujjo ereeta bamafia nze nasazeewo okugamba nti sijja kukkiriza ttaka ly'abantu kubbibwa ndi mu kooti seru bantwala mu kooti kibattaka baali batandise n'okuyita mu bitongole kankuwa kano baali batandise okuyita mu bitongole ebyaffe ebya KCC nga bajja ne balaba naffe yaguze ettaka n'agenda mu KCC n'agamba nti nyambe onyigirewo omuntu oyo ne bakutwala mu kooti kubanga olina pulaani kubanga oli ku kibanja wekibanja mu KCC tebaapuruvinga pulaani alina tayita ayagala kukugjawo ne bagenda mu kooti nti wazimba tolina pulaani kati kooti nekusalira omusango bamenye ennyumba yo bamala ogimenya ennyumba n'ogizaawo kati batandika okujja ne batandika okumenya era lumu nsanga bagenda kumenya ennyumba 105 nenyingira kitrakta nimbwa mumala kutanze sigenda kukkiriza lusanja kuyingira wa nakawo bali bakkiriza nyumba yonna etalina plan nga batandikire ku nyumba 5 obuuza mukyala Betty Kabyo mubuuza ne mugamba tebagenda kukola fujjo lino ne mugamba sigenda kukkiriza nyumba kumenyebwa nampita n'ayita executive director n'agamba bali mwezi alina ensonga nkulu nengenda mu kooti nengamba kooti nti ono plana yenyini eyali ate witness wa KCC emenya amayumba naye mu nyumba gyasulamu terina plan nebagamba newange bali mwezo gyensulamu terina plan batandikire kumenya yange ntegere nti bagenda kumenya ennyumba z'abantu zitalina plan lwaki bandonyamu banaku bajje bamenye yange nange sina plan era nebaza magistrate n'agamba nti guno omusango n'agigoba egyaki egyekikabo ekityo kwega tulina bamafia abagala okubba ettaka ly'abantu nga bayita mu bitongole bebangi ebo era sigenda kukkiriza oyogedde ekigambo kya pulaani ekibadde kikulu nnyo abasajja baganda bangi bagamba bugambi naguza ettaka nafunye omuzimbi anzimbira bwogamba okumenya ennyumba zitaliko pulaani omenya ennyumba mpitirivu ekibuga kyonna taito mu Kampala tetulina taito ziwera 30%. Buli mayumba gonna gola tetuweza 30% zina plan. Kwika buli muntu abantu abasinga okuzimba mayumba tebalina ki plan, building plans. N'olwensonga eyo wobanga ogenda kumenya mayumba Uganda ogenda gimenya ogijjemu amayumba gonna osigaze about 20% amayumba goyina kati. Ate nga tukyalina olwogamanyirayo nga abantu beegugunze tukyalina lack osobola okugezaako nkugambye nti bamenye ennyumba zaali 2 nenyingira kitrakta abantu tebajja netubagoba netubazaayo ewange wakolebwa effujjo nga nze ntaali meeya no I cannot accept that nakufiiririra omuntu wa bulijjo kati oyo musajja lwaki bayagala ate bamufiirwe aluwa oyo meeya kyenjagala nti alinyeko waggulu ate agendeko ku meeya agenda okulondoola ku MP agenda okulondoola meeya wenkubulira bensobodde okukola nga meeya without supervision kati ate wenfuuka MP ayinako ku rank ya waggulu ng'asobola okusupervisinga meeya ono ate tujja kukola binene nnyo kubanga omulimu gwa member of parliament omulala gwa oversight kulaba sente z'omwozi zetwasindise wansi wa meeya zikola onfuna bulungi nnyo enguudo zikoleddwa emyala gikoleddwa yate
sentence za appropriate nze neziwereza meya wembadde njogera tukibadde na budget n'emu yadde toilet paper nsaba musabe naye wati ate nga ngenzo wali nkugambye nti Kampala kyekibuga kya Uganda kirina enguudo kilomita 2,110 naye lukaaga zokka zenkoli yandibadde Kampala. Tukuŋŋaanya emisolo ebitundu 5 ku buli 100 ebiddukanya Uganda yonna. Bali mu kutema districts endala Kampala ezibeezaawo. Kugambye Uganda yonna ng'oggyeko Kampala baleeta ebitundu 25 ebiddukanya Uganda ku buli 100. Bonna abasigadde ziva mu Kampala. Naye n'osanga nti Kampala tofunako yadde bitundu biwera 2 ku ssente zekola ki zeteeka mu ggwanika. Kibafeeya kyenva njagala ngende mu Parliament. Ebigambo bino byogera bitiisa. No kyemukama nti mululu lwakutondawo mirimu ne bazimba oluguudo na Kapiripiti ne lwanikibwako Duuma naye ng'olwawa ne lungujja nfuufu njereere. N'okyaza omugenyi okuva ku airport n'oluvugakaawo ne batuuka mu kitonde baga nti kikino kale eno esiraamu agenda okutuuka ekatwe n'agamba ati kino kyekibuga kanga n'abasiraamu njereere enfuufu yemwaniriza. Pulezidenti yatuuka okugambako Jennifer Musisi nti omuwala alemeddwa efuuse enfuufu naye nga tebamuwa sente zimala. Lwaki? Kubanga bamemba of Parliament tebatunudde Kampala nga feesi ya Uganda kyekintwala mu Parliament. Tukyuse feesi ya Uganda tubeere n'eddoboozi erisobola okuba nti liteekamu obwongo betwetaaga ba engineer tetwetaaga balooya bukka. Kampala nnuma taata zoba butakuluma nange nayitako ku etirinyi kafero lyayimba ebiguudo by'etirinyi bwe yabimbira byali bya ttaka president n'abiyibwa kola sanga nga bayaniseko muwogo ye Duuma kyeki Duuma kasooli tekikuluma nga sente z'omusozi ezonooneka bonooneka ekkubo lyetaagisa naate kati ojjayo ki sooka okole wano owakola sente sooka ofe ku nte ekamwamu amata egenda okuyamba nti kati time lwaki tebabyogera yenjawulo gye tulina Lord Mayor lwaki ebigambo ebyo nkugambye nze nga munnabyabufuzi sigenda kukola ntalo wogyewange singa nkubuulira byentuuseeko nga meeya nga sikoze na KCCA nkubuulira nti olw'okuvaako okugulu kyanguza ambulance nga sina nafuuka meeya. Nze nina ambulance eri full fledged mu Uganda yonna. Nze meeya omu bw'atalina ambulance. Ne lwaki? Nze nina emergency clinic nzekka. Nina eddwaliro nti olw'okuba nafuna accident nkutukako okugulu kati trauma yakyasinga okutta abantu. Ekita abantu si accident yennyini naye trauma omuntu afunye accident ayambiddwa n'atandika okufuna psychological torture. Nina brother wange yafiira mu accident bamuyitanga Jimmy Mugambe Kiwanuka ali chairman wa Express FC. Yes sir. Yafiirawo wano ku Kayunga nangovudde nansa na booti ogenda booti. Yes sir. Yagwa mu motoka ensubira yagwa yasigala mulamu ne musayine kumugwa. Ddala twandibaddenga Uganda nakawa yonna nga terina ambulance. Ffe tutandika okugula ezaffe. Lwaki MP yakola appropriation mu COVID ezewa sente milioni 2 ate ne babasaba mujje mutuwe ambulance tetulazika ambulance tetulina ambulances sizozoka amalwaliro tumuli ddagala n'osanga MP mu COVID tetulina fire. Kati nze nagenda ettaki abataki bannonda nga leader yagala ensi ye ontegera bulungi nnyo ne bansubiza okutraininga ba firefighters 20 n'okumpa firefighting gundi 20 ontegera bulungi nnyo nyo okuba nti poor connection ya wano nalemesebwa okudda kwa abandi bansubiza ebintu bingi ettaki banyanizanga mukungu nga bannonze ng'omuntu asinga okwagala ensi ye ne bantwala ettaki batwala nze ne munnamawulire omu ne mukyala wange banyanizanga mu gundi eri America nenondanga emerging leader mu Africa ne bantwala mu America nenvayo ne byenayiga kwe kufuna ne ambulance ya pichipichi eri wange nakawa otegera bulungi nnyo unagenda mu America ne Turkey nenoonyereza kiki ekiyambye ensokula nengamba okusomesa ebyemikono nze ntaliko okusomesa ebyemikono skilling the girl child bagikopa kunzi ekyo nkyebaza ne baluwa nzina nga bazimpandiikidde
ne batuma team nesomesa abaana 10 kati ebintu nabyoyogera lwaki tugenda nobikolera wa Museveni luddawo nga nimwe naremu kugambye nagamba ekintu kimu nagaana okuyingira pate zino ez'amaanyi kubanga pate si ekola kati olaba omukulu wa People Power yansanga ku Serena nampa obwa minisita kati olaba bwe mutandika tusindikiriza emabbali ate tutya yanza ku Serena gamba kuli minisita wange emirimu ate naddala oli minisita kubanga bino byoyogera gavumenti lwaki tekisoboka kati kankubuulire nedda kati nkubuulira we namala okuyitamu nga mmeeya nenziruka wa permanent secretary yali mukyala Nassali nga mukyala Nassali ze meeya bali mwezo Ronald Suga nti nkumanyi nemugamba nti tulina okulaba tulina insecurity bukifeesi abaana bwali butandisa okuba abantu nengamba obwana buno okugenda bukwata sigenda kutandika bukwata kati nenjagala nteekawo programs ezigenda okubukola ki okubufuula bize nentandika programs ez'emipiira nentandika programs ez'okubasomesa ebyemikono nemugamba njagala tutandike n'infomo osomesa omwana emyezi 3 nentandika okuyita abaana nembasomeseza mu miti myezi 3 gavumenti ya China giyava nalina kyenali ngikoledde gavumenti ya China nembuuza kiki kyoyagala tukukolere nembaga njagala byalaani nebampa ebyalaani 30 nenyongeza ku miliyoni 38 nenkola ki nenkola saluuni nentandika okusomesa abaana ebyemikono wenkyokerera nadduka mu European Union nembaga nsomeseza abaana ebyemikono ate ebyemikono bino mbifudde bizinesi mbasomesa na entrepreneurship nga nkwataganye ne Enterprise Uganda somesa abaana 12 business okutandikawo business era wenjogerera abaana bensomeseza sebutaata bonna balina cottage industry abasinga industry yawaka abana balina bu industry oli abeera ne room katonotono akola alinamu ebyalaani nenga akakola omulimu kakola emirimu gwennyini oguli professional buli omuntu amuwa miliyoni 15 European Union azimpa naye nga situkuwulira nga abantu ebyo babyogerako babyogera n'abaana bo bano babikwata ku gundi mpayo program taata amanejo gyolabe sebo enkuŋŋaanya y'ebisaaniiko tulabye tuva kulaba tukusooseeyo akataleko akennakawa tukalabye mulimu ekkuba eririsabudde okuyitamu abatuuze baganye okwogera nabo baveemu bodaboda omusajja yeeyisaani erinnya ndyerabidde naliwandiise yeeyita Genowo nti wamugamba abantu abakyuse n'abalagira ne bagaanirawo webaali balina okudda Genowo yeeyita Genowo Kagonyera Fred Genowo Nakawa agamba nti omusajja wo nnyo wamugamba okyusa ababoda abazze sayidi endala ate baboda ne babagobayo ne badda kavuyo kereere kakati ensonga z'akatale si kavuyo waliwo paati egenda okuyitibwamu oluguudo olwa Jinja Express Highway naye Jinja Express Highway egenda kuyitawa egenda kuyita abantu gibaddamu gibasomese Jinja Express Highway eva Mukuntebe Road Expressway ddala wano no vera ddala wano ku gundi wano ku ngeko electoral commission yawo selter awo yangambibwa nejja kakati ate era waliyo paati egenda okukwatagana n'eri ewammwe ey'emunyonyo kati awo tuyita bugolobyawo netujja mutungo otegera bulungi nnyo ndimanyawe mu Makinde waliwo eriyita awo kakati ate nerigwa kuli Entebbe lino nerijja nerigenda neriyitawo neriyita ebbanda naye abantu lwaki tebannavaawo nanti gavumenti enawa kusasula akatale nga kakyafu kali musayidi gyotogera kukiikirira nedda vaawo naawe akatale kaffe tugezaako naye ngaomanyi obutale bwaleetebwamu nnyo politics ekyokubiri tewalina kuba tteeka liruŋŋamya butale ekyokusatu tulina land challenges n'akatale ako waliwo paati emu nti abasajja balaba otegera bulungi nnyo wabeera paati yali yabatu basuubuzi byali bibanja byabasuubuzi kati KCC ne bayita emabega nefuna ekyapa kati KCC erina ekyapa ate KCC enkadde nejja neewa bantu abamu olukusa okugenda ne bagenda mu banka ne batandika okuzimba ebizimbe ebizimbe si bya KCC by'abantu ate ku ttaka lya KCC
kakati newesanga nti nali nkwataganye n'aba United Nations Capital Development Fund nga basazeewo okumpa ssente kola akatale ne land ownership abantu bali bagamba nti no tugenda mu kooti katale newankubadde ettaka bibanja byaffe kwega tulina challenge y'ettaka naye nga tuli mu kuzimba kati wetwogerera akatale k'emutungo ekitintale era tugenda kuzimba akatale akalala ebukoto mutenya yanga at least tusobodde okufuna tufuna ettaka eryo era twatandika dde okuzimba n'obutale then kana kenakawa ako twagala bamalirize okukola ordinance etannaba kuggwa bulungi ordinance ebulungamya obutale tulondera obukulembeze bw'obutale byetukyaliko obutale bwonna bukyalimu emivuyo ate wesanga nti bamafias ba middlemen bano abasajja abagagga batandika okwagala okufunamu emidaala ate bone bagipangisa bano abawansi obutale bulina kubeera nasa ezibu ddala akyalera ekizibu ewandege yekyo bagenda ne bagipangisa negibabulako baba bagitwala ne mu busafi kyekimu kugamba osanga nti oli ajja n'agula omudaala ate alimu akedi nanyini akedi nanyini akedi waliwo ensonga enkulu biri simanyi obudde butumala emu what's your take ku baboda boda okuba nga tebakkirizibwa mu kibuga sebo taata sikikkiriziganya nakyo nti ekibuga kikula abantu tuze ne tulaba nti bodaboda industry teyambiddwa lwa bannabyabufuzi abaagala okukozesa ababodaboda wesanga nti waliwo ekiwayi kya mukyala Betkamyo ekiwayi kyotafiire ekiwayi kya Mtumukunde ekiwayi kya Lagadi ekiwayi kya Kayihura otegera bulungi kakati ne babanga ate waliwo omunene omu kati babataddemu divide and rule naye nga waliwo omunene omu ye taata kyayogera kwegamba wagira gundi bonna baddukira eyo ye president waffe Museveni kakati ne wabaawo wabuzeewo omuntu afuna omutima oguteekeka bodaboda intern industry egenda okugasa abantu era etandika systematically okulaba nti ekyusibwa kubanga kati twogera obajja mu kibuga obalitulinze okyusizza obulamu bwabwe omujje mu kibuga abadde alina looni ya miliyoni 5 eza bodaboda kubanga nze nzekka nafunira ababodaboda 308 looni mu Centenary Bank bodaboda loan nawafuna bodaboda za miliyoni oyagala babire karuke kasukwelamu netu tubategeke tukole teeka tubawe time bakyusibwe oli ave mu bodaboda basomesebwe bamiga amateeka abantu bagala amateeka ave mu bodaboda de mu makanika tubali tulinge okay kano kisinda kuva tuweza kumona nga tutukogedde nga mukiuka nnyo bannabyabufuzi tutya enkya newunyabe nakulaba nga oyambadde enkufira nga kala bweri bwati netukira dda waggulu FDC bali mwezo no nze era nabadde n'omubaka olunaku lw'eggulu Bobi Wine otegera bulungi yasobodde okumpita n'atutuuza ng'aba people power bennakawa era ne tukkiriziganya tugenda kutuula ate tuserekitinge ani agenda wa otegera nze wakati wange ne Ssenyonyi naye njagala okutegeeza nze muntu atakyukakyuka ndi mu party gye bayita Social Democratic Party ey'amabiki otegera bulungi nze meya aliyo bampise tewaliwo party eyatampise ne anti bankubidde anti enetaaga okwogerako nange DP enetaaga era bampita dda FDC yasookera ddala NRM yali empiseeko pate ekigifuula ab'amaanyi be bantu abagirimu ab'amaanyi kati lwaki oyambadde ebya NUP nanti nedda this is people power ontegera people power mugendo kisinde ate kirimu ffenna abaagala enkyukakyuka nga tutunuulidde Bobi Wine nze omu kubajja n'ensimba nga Bobi Wine anoonya akalulu k'obwa MP era njagala omwebaza nti olunaku lw'eggulu yagambye yawadde chronology waje twava n'okulaba nti nateekamu ebirungo mu kalulu ke akamuleeta mu gundi ontegera bulungi nemwebazizza nnyo kyansanyusiza omutima naye nzijukira nti akyajjukira era naŋŋamba nti bali mwezo simanyi ngeri yakusasulamu ekyo nkyebaza kubanga yakyogedde so nvudde naye kuva dda nga mulaba nti ye muntu ayise mu mbeera yonna yonna okufuuka kyafuuse nti tusobola kubeera tumuyigirako bamuyigirako bingi abaddeko omuvubuka abaddeko omurasita abaddeko omwana ali obubi ennyo abaddeko munakatemba
abaddeko omuyimbi abaddeko neyesomesa omwana emyaka egyo bwafuna akasente ayagala kanywamu mwenge naye yakafunanga nakatuka kusoma era bamubuuza togenda togaggawalira muki 7 TV ya Mukama Yesu Kristo ya njiri okusinga togenda kusiibako sibula njagala okwebaza Katonda nti saagala gwotye andaba Bayibuli egamba mu Yeremiya nti yakumanya nga tonaba nakuzaalibwa mu lubuto lwa maama wo era alina pulaani ennungi eri obulamu bwo saagala ogwemu maanyi Katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwo si yakukola bubi wabula okukola obulungi erinnya lya Mukama lyebazibwe njagala okwebaza Musumba Bujingo Mukamadde waffe olw'okuteekateeka obulungi taata naawe okwebaza kamuka kwange tonavaawo lwaki temuteeka pressure ku gavumenti neetama kyaki kyekimu ku kyenayogedde neŋŋamba nti no tosobola kuta takisi noota kikuubo noota zakedi tuva kulaba nakawa ng'abantu bajjudde bwe bati eggulo nabadde mu kuziika kw'abantu 1,000 mwezi mwamenya amateeka ontegera bulungi nakulabye kakati tulabye nakawa tulabye zakedi naye ate kyaki gyosobola okugamba nti tuuza abantu 1,000 mukyaki kati ngaewammwe nokola space ya mita 5 tujawo mujawo okitegera bulungi lwaki omanyiyo tata manyiwo ndabye wano gani mulina bbiri waliwo neeri wali ku reserve era njagala okwebaza omutindo nomukoze sanitizer wano buli wamu waliwo sanitizer nti nemmeeza maze gisanitizinga yonna nejjula nekwata negundi yange negisanitizinga sikata nesanitizinga enzenna mwebale nyo mwebalire ddala abandaba njagala okwebaza taata baproducers bonna abantu bonna bokola nabo era Katonda bomukisa mukyala wange eno TV yanjawulo gende naka screen wano wenkulabira ndabo otudde ku buliri ndabo ngira smile y'omukyala waliwo panka mwali munjerega nti omulema tasobola kuwasa mukyala mulungi nengera omukyala banange tetugenda batusukawo Mukama abampera omukisa temwerabira Omusumba Rogers Bujingo mu lukungaano lw'aba bonna awamu dialogue 7 Mukama abawo omukisa bye bye.